Wagwansasula ssebo bwe banampasa omukazi gwe bawasizza batolina tuula bwoti natuula bwoti essaawa essaawa yonna omukazi omufumbo oba olina aba eveready nga ati muzali museeko sigamba Ebiba ebyo bitambuza obulamu. Ebyokwegatta. Kwepiica kukola ki? Kimu bibi n'okola ssente. Baavu be basinga okwagala ebyo. Oza abagagga bafiirawo. Ali balina amaanyi. Waliwo omugagga asobola okutwala eddakiika 50. Balina amaanyi. Naye bano aba boda akutandika ssaawa 1 ey'okumakya kuva ku ssaawa aba boda babikola. Buli kisi musajja aka wansi w'emitwalo wakamotoka ka Mark X. Abo bawuuba babanga abawuuba railway. Abo tebakoowa basala bibatu. Banga agula essimu ya Samsung nti ojugula totunulayo. Sigamba. Tewali. Ekigwakutisiza naye njagala nsooka nkozesa omukisa guno abantu mutuggyeko olugezigezi. Beesonyiwa abayimbi. Alien Skin ne Bobi Wine bali aba. Bulange na Mengo. Mulekera okwagala otabula abayimbi. Beesonyiwa omukwano gwa Alien. Amanyi Alien, amanyi video call ze beekolera ne Bobi Wine. Tutapinga amasimu gaabwe owulire bye boogera. Golowooza yavudde ku kyokwogera mbu simanya busaabala nkwakyo festival. Lwaki muteekawo entalo mu bayimbi? Alien ali mu bigere bya Bobi Wine. Era Bobi Wine naye bw'anaatuuka ng'afuuse dictator nga bw'olaba nti agaanidde ku ntebe kuba tugenda mulonda agendeyo. Alien ajja mmuggyayo. Tugenda londa Bobi Wine. Akoma yiyi people power our power. Yalete aha. Yagezaako fuga ekisanja ekyasooka ne bamubba. Tukomawo ekisanja ekyokubiri atagenda tufuga bino byakufiirawo. Afuga ebisanja bibiri nga Obama. Afuga kimu n'atabendera. Kimu nawe ajja kuba tatereezezza nsonga ziruma bannansi. Alina otufunirayoko ne ku basajja bagenda otuwanga ku ssente. Agenda ate Bobi Wine bino bamukwate mpola. Abannayuganda mwesonyiwe Bobi Wine. Bobi Wine mumukwate mpola bawe connection z'abazungu. Mugende mukulongoosa ennyumba z'abakadde. Teyamusala eri kyo teyali teyeetaaga banakunaku. Yali ku reservinga. Byali bya reserve ate awo yali ajjuzza. Mwagala COVID bweru. Olowooza eri mujjuzo gwa Lugogo. Awo yii nawe tekyamusala yali ajjuzza baagala social distance. Abazungu batya syphilis. Nasooka yimba we are remember me we are Uganda. Maama bamuwulira saba agattagatta oluzungu ne baluwulira mbu we are remember me Uganda. Ani tekyamusala nammwe abagamba nti kyamusala be beena abeefudisi kibiina kyabwe bakitwala ne Besigye bamutwala. Bangambye Museveni yagulidde Besigye eddoomu. Agenda basuza omwo ng'abaana ba boarding baleme kwefuula baleme kwetaaya. Ani Bobi Wine tasobola kuyingira ddoomu bagiyingiza gundi naye omusajja we bamuswazizza aludde nnyo ng'akaddiye tebandimwananumye n'ayanama ng'obukoko. Anti kati bonna basaze eddiiro ba NRM ekibiina ky'FDC kati kye NRM. Moze tonjogeza bya bufuzi sinnazaala. Mwami agenda kunkuba empeta anaasanga Oyinza n'okwewuunya omwami n'ankwabula aliwo akalimbwa amaze alidde. Bulijjo akubembeekereza kumba ayagala kuyitawo. Mere bw'alya n'agenda gwe oba tonyumiddwa bino bagamba omusajja yankwabudde gwe tewanyumirwa. Mpozi nga toleekaanye awo aba akkwabudde naye bw'oba waleekaanye ng'onyumiddwa muba mwekwabudde. Beesonyiwe Bobi Wine ne Alien. Bamikwano. Kelementi baani baani nalabye Bobi Yanga agamba temuvuma Ali. Anti ab'omunda wawalabyeko Eddie Mutwe ng'ali mu lutalo, ab'omunda bakitegedde nti bali ba Luganda. Bano abantu bataddewo embeera y'obunkenke, kino kirumbuye naye ŋŋenda ku kino n'eyo gye kiri ettaka gye kikolera ku Sendwave, kiri ku Sendwave gye kikolako ssebo ne kitusindikira ssente. Alina ssente zo Bajjo nno yankubidde nangamba naye maneja kye butu nga nfuma ne mugamba Bajjo sirika olina olubuto oli alina butu kakkana nja dusobola. Naye bonna naye ate gundi yafaanana embizi oli gundi Lumbuye tomulaba nga ali ku kastructure k'embizi, walabeko amatu g'embizi. Nedda Bajjo ayinza okifaananamu lwakuba akirya nnyo. Mbu lwakuba alina olubuto. Nemuze Bajjo mukuba si mukwano gwaffe. Amabeere, omusajja ki ekimuleetera amabeere? Babagulira obulenga byewanike bulungi. Nze bana omusajja ow'olubuto simusobola. Sirika genda mu maaso. Aliwa? Nina kyenzijukidde, saagala bigambo. Mpozi tubadde owekkundi owekkundi. Nze saagala basajja b'e Uganda. Oyo yali ankwana bukwanyi ne ŋŋaana mumpi. Kyankubidde nga kimmanyiira. Naleekaana ki? Abula ŋŋenda kugamba Bajjo eyeefudde omusamize wano. Ge muve ku Alien Skin ne Bobi Wine. Ekyo Kirumbuye tugenda kino nakyo kiteekeko amatu. Propaganda wa Lumbuye. Lumbuye oyo omulaba musumbuyi alinga bano abasajja bageza kugula bamalaaya nga tebalina ssente, alamuza ku muddugavu n'adda ku mweru n'agezaako owamakudde alabe w'anaafiitinga. Kati Lumbuye bw'atyo bw'asirika aba anoonya relevance mu mawulire n'ajja ng'abuukira abantu naye mwesonyiwe. Ani naani? Era alina obba nga yali alowooza kubanga mukazi we ofuna omulimu mu UN. Babi tubimanyi abanaye tubeera n'abasiru naye oli musiru. Babi yafuna omulimu mu UN, ate omanyi ofuna omulimu mu UN oba weetaaga signature y'omukulembeze w'eggwanga. Oli tubimanyi. Mboze mpozi wamanyira zino mboozi za bbaala nti Chameleone yakubye Bobi Wine eccupa. Ebyo byali bya mabega, asobola obba tumanyi nti Salim Saleh baliko ab'emikwano ne Bobi. Naye nno opposition beekyawa. Abo abeevuma ne ku Twitter bati ebigambo. Naye Salim Saleh ne Bobi Wine tobaawula. Lwaki toyogeza bulungi eddoboozi? Naye mundeke. Bobi Wine baawukana ne Saleh. Asula buli omu balina ne barracks gye bagabana. Mbu musirikale wa SFC naye Lumbuye. Abamu bagamba ekiruma Bobi Wine. Alien Skin genda mu matwale ge naye mbu baamututte gye yalya. Matwale ki? Anti ono naye alabika baagala mutwala mu kulya. Abula sigenda yingira bintu bya bufuzi. Emmotoka ya Bobi Wine yagiggyawa? Emmotoka ya Bobi Wine yagifuna mu donation y'ebweru. Ebweru Abamerika. Kati Bobi Wine omulaba yagenda mu Amerika n'abagamba I'm an orphan. Wulira yabannyonnyola I'm an orphan. Ndi mulekwa. Okwo kulya. N'abalaga nti mulekwa bamubonyaabonya mu Uganda ne bamudonatingira emmotoka ya bullet proof. Oyo asobola n'okutunda Uganda bw'aba asobola okuba nga yeefuula bw'atyo. Ye ate si mulekwa. Nange nsobola ovayo ne nga ndi mulekwa mu nnyambe, siri mulekwa. Ajja kutufuga osanga. Empewo zijja kuvaako ku mutwe. Lubale wekikajja kuta ku mutwe. Omusajja agamba bamufaaka. Eh. Mugenze mu kkooti. Bw'ateeza omusango ngugyeyo. Nedda, Bobi Wine yali mutuufu. Omanyi lwaki yakola ekintu ekyo? Bantu batono fe abakitegeera. Kiriwa. Yasooka n'amanya. Kati kaŋŋambe, Owiny Dollo yandigambye nti Bobi Wine gwasinze. Owiny Dollo ani yamuapointinga? Bwe yaguggyayo ne tukola kino. Ayo yalabisa gavumenti n'alabisa nti zino zi law institution tezirina bwa tezisobola kustandinga. Tetugenda mulonda. Tetutali bangi g'abantu. Yatugamba tulonde ne tulonda. Anti yabagamba mulonde ng'akyalina essuubi nti abizzaayo mulamu. Kiddamu. Yalina okubizzaayo ate nga yeefiira dda. Kale mugende mulonde Owiny Dollo oba Kirokero Lutwa. Nze awo nnondemu ali Eh? Kiro Lutwa kyokka. Skin ayogera amazima. Amazima ki gayogera oyo? Bwe mba nalya nalya. Naye bw'aba ali naye ali bannange abaana abo tebaalya, temumbuzaabuza. Bobi Wine. Bobi Wine, Alien Skin tebannalya. Olutalo luno Lumbuye yalutaddemu amaanyi, era abaana bammwe mwenna abali mu kuvuma Alien Skin mumuvumira mu nsobi. Tulina kwegatta wamu, mulekere awo temaatemamu ebiruyi. Kati gundi agende, bajja kujja bagundi ani, nalabe gundi amwesoose Balamu. Ayagala mutwalako Alien Skin, mututwalako. Ne gundi bamwesoose Mickey Ani? Wine. Ani? Bugingo. Agende agende omwe talina Bugingo gyamweso. yatutte Mickey Wine. Tomulanga ayimbire waggulu. Oba oyo abeera wa? Abeera nnyo ku leediyo. Alinga nze. Alinga nze. Nze manyi famire yaabwe yantama. Eyaba Bobi Wine. Eya Bugingo. Kati nno yakutama bwe watamirwako baagenze. Mickey Wine yatuula mu maaso. Kabaddeyo. Si gumu ebiri. Ky'ova olaba mukakazi ke kamuviira n'omuviira. Ky'ova olaba ne mukazi we yanoba. Yali tamalaako mu buliri nga yeesiriwaza akaana k'abandi keeru. Era anyumira abalokole be wa Bugingo ayimba. Bannange leero tuli ku ki? Tuli ku Bugingo na Bobi. Njogere erinnya lyo. Simanyi. Oneesesa okwogera. Njogera kino bunkuba kiri. Tetubuuza. Bobi Wine lwaki ayagala kulya yekka buli ali amulwanyisa? Teri Bobi Wine kye yalya. Bobi Wine ebintu by'alya abijja mu bazungu abagamba orphan. Lwaki abalimba? Ate simulekwa. Abifunira mu mannya ga Bannayuganda najja ne yeezimba. Kale yeezimbe, nammwe mugende buli omu yeeteekeyo. Lwaki alwanyisa? Nammwe mufune tiketi z'ennyonyi mwe abagamba nti Bobi Wine afuna ebintu bya Bannayuganda n'abyezibika. Ffe twagala Bobi Wine, nammwe mugende mu bazungu mugambe I'm an orphan. Bwe muba temumanyi luzungu bagambe mummy died, daddy died. Street I live. Mbeera ku street. Ate kifaanana street. N'okitwala eyo. Kiyinza okugumba. Naye ng'ekiriwo badde nga tuvudde bulwale. Bobi Wine Alien Skin bali muntu omu. Ono Lumbuye yateekawo eyo propaganda. Bana Abannayuganda mubeemuko ku magezi, mulekerawo ovuma Alien Skin, mulekerawo abamu abafudde emikwano gya Bobi Wine nti mumulwanira olutalo. Bino Lumbuye ayagala kubaleetera diversion, mulekerawo okukkiriza buli kyayogera. Mbu simanya yaleese bank statement. Banka kyekuwa bank statement yange Moze. Wali okirabyeko? Kati lwaki ye Bobi Wine Eh? tafaayo? Banka esobola okupa bank statement yo. Bobi Wine Banka ofulumya bank statement nga nnyini yo kw'oli nti yenze mwennyini. Kati atugamba ate Lumbuye akola mu banka. Bobi Wine Akola eri ku Sendwave ye banka y'e Bobi Kampala. Wine yatuma Lumbuye. Aliwa? Yabeera amwegaana. Bobi Wine talina obwo budde. Bano abantu abamu twefudde bannakyewa. Olinza osanga nze n'onsanga wano nga mpolereza Bobi Wine n'ogamba ndi ku payroll. Kumbe njogerera bwereere ne ntuuka ne nsaakala n'akamiro. Nedda mulimu ensonga banne tubeeremuko. Tubeeremuko. Kati kambuuze. Bobi Wine ku bizibu byonna eggwanga byerina. Biriwo ebizibu Afokasinga ku Alien Skin. Tuweeyo ekizibu kye yakolako ebyo ebingi ebimuwayo. Ebimukwatako ali mu kutuyamba bamulekwa tutwale ebweru. Kiki yali akoze? Embeera enyigiriza nnyo bannange abantu abali ebweru mutuyambe bamulekwa b'e Uganda embeera etunyigiriza. Baliwo bayambye. Tetulina maama. Baliwo be yali ayambye. Alina bizibu by'abalokole. Balandiko yamba bamulekwa. Bamulekwa b'e Kampala tuli bubi. Kyaggwanga ki? Eh? Kyaggwanga ki? Kyani? Naye kulabika toyagala Bobi Wine Muganda. Muganda tomulaba ennyindo? Olaba abasajja be bayita ababa. Ababa bali. Bamuba. Ah, oli Muganda gwe lwakuba oli wa NRM tukumanyi kyeri atakumanyi. Nze siri. Oli wa NRM. Ndi muntu wa- Naye ng'ekiriwo Ebizibu ebiri mu ggwanga, Bobi Wine tasobola focusinga ku Alien Skin. Ali mu kubunisa Uganda eri abagamba mother, women are dying when giving birth. Bafa bazaala. Oluzungu atutenkanya lutegeeteganye. Autograph kitegeeza ki? Ŋŋamba kyentegeeza okusayininga nakyo kyetaaga magezi nnyo oba luzungu. Aliwa tuluzeemu oba kyowulira kyoyagala. Sibona moze yafuna wadde ndikuli bakisazamu moze amanyimbo. Waliwo gwe nalaba mbuosimanya mbu atalina nyeshi n'ekigambo nyashi tasobola. Omukyalo oyo ayagala oluzungu naye talusobola. Aliwo agambye ani? Ali agambye full figure gwabyogedde. Era bw'aba anoonya mugambe nti tamanyi luzungu, ye Sewanyana akunoonye. Nze nakola olugundi tontabaala sikutabaala. Yagambye asobola okubaako byakola, simanyi abavumaani, neŋŋamba singa gukoze free and square, teri kuloopa awo nzidde okunywa. Nze sivuma, njogera mazima gabaawo. Muyaye naawe musiba kusobola okuwa bank statement yange. Okyo kirumbuye kati kikinoonya mawulire, kinoonya relevance mawulire. Omukyalo oli bwagambye simwawula oba mukyalo oba mwana, mbu lwaki tavaayo n'agamba oba n'agamba ku bantu? Nga lwaki abagambako? Ye yabagambye. Kati kambuuze, Bobi Wine ali mu entertainment, ali mu politics? Byonna mwali. Tumwagala nnyo eri. Kati ate atandike n'okutawuluza, kyekiringa nti pulezidenti w'eggwanga atawuluza abafumbo abalwana. Ogwo si mulimu gwe, e public egukole. Kati ekyegundi batuufu? Ekyaki? Ekyebusaba. Ekivulu, Alien Skin ayagala kukola kivulu Busabala, lwakuba Bobi tasamuma kifo, naye ebusabala tebakyakkirizayo bivulu nga bwomanyi nti gavumenti mpozi nga bakikkiriza. Naye kivulu ki kyewakalaba okuva Bobi Wine bwe yalekerawo yimba? Njagala tubeere fair, muleme tubeera biased temwagala Bobi Wine. Eh? Kyembuuza, kivulu kimu abeesimbye mu Bobi Wine ettima mumwesimbyemu, naye mwenna ngenda basobola ate nja bavumaavuma. Kati mbabuulira, okuva Bobi Wine bwe yalekerawo performinga ku stage, diru Busabala we mwali mulabeko ng'atimbye? Byalingayo, byalingayo. Bano babukyamaani bakolanga ebivulu ebusabala, bakolanga ebivulu nga waliyo ne ziwatowato, simanya isa watowato. Eh. Ate yesebo Busaabala, yesebo Busaabala, ate yalina bayani. Ekibwatule wabeerayo kivulu kya muyimbi ki? Oli yakola ekifo kye bwamwali mulabyeyo omuyimbi omulala. Kati ogenda sanga Bannayuganda batategeera batoletole nti Bobi Wine amye Alien Skin ekifo. Wali olabyeyo omuyimbi omulala nga ataddeyo konsati ebusaabala? Katandike n'oyo ngaani? Kali Alien Skin manyi kigalina ate asazeemu endagaano y'oli bwaba lubaale we waabwe yamugamba toyingizawo muntu mulala. Ayi, lubaale w'omulamu tasamirirwa. Tetwagala ate kabanya, sisagala muntabule. Bobi Wine bw'abenga ekifo kye, kankubuuze, Bebe Cool eri gundi ekibwatule, ani yali akoledde ekibwatule? Haha, ekyomukisa omulimi talina gwe yammayo. Bakwate Alien Skin agende ekibwatule afuuyire eyo enjaga ye bali obuko. Mukwano gwo wa? Kati kaŋŋambe, ne bw'oba mukwano gwo, lwaki abakazi tebabagabana? Mulimu omuntu nga yagamba kino ekifo kyange, kyange kyali bwannakyewa. Tetugenda kaka Bobi Wine wa Alien Skin kifo, agenda akolera ewa Bajja ebuloba. Ate abalwanirira mu konsati, alwanirira bamulekwa n'abasirimba baleetera eddagala. Kati ali eri America, World Bank yatugobye, eyali mu bikolako mukakane byali mukolako. Namuweereza n'obutabo abusome obw'oluzungu olungi, alekerawo okwogera. My father say more politics than in a parliament, so tell them, tell them who I am. Ali gogenda ofuba. Nze abo bantu bange, eyo famire yange. Ate nyongera obbajjukiza nti nze ne bwe mba njogedde ku Bobi Wine ekibi, tuli baawamu. Nze Bobi mwenzisiza nkulage leero njogeddeko ne Bobi, banaatera n'okudda. Kati mwe ebyonziira ebipakunkana era aŋŋambye aŋŋambye anti mbadde mubuuza ku bya Alien Skin, n'aŋŋamba agenda kukomawo ajja kwogerako eyo issue ku airport. So bannamawulire mwenna ngenda babuulira olunaku lwakumawo lwakuba tannakonfaminga. Babali bazaalibwa ka birthday party ka kaakano akawala kanakaaya kakasembayo kasuubi, mazaalibwa ga Suubi gabadde gajjo, so leero bakatambuzaamu kaagala kulaba ku Barack Obama. Alwogereko ng'akinammwe kati mwamulinda akobewo. Kati kambuuze, Bobi Wine ali America, omanyi kilometers eziri okuva America mpaka e Kampala? Awandiike ki? Bobi Wine kasiru, mumulinda gye eri ali mu nsonga nnene. Kati zino ensonga ate temumikisinga mata mu bbiya. Tusooke tumulinde bw'anadda eno mu Uganda, muba talina amagezi ajja kwogera ku ezo ensonga, naye ali Bulaaya. Turespectinga ennyonyi na America. Ewadde ono omukazi yabalimba nti Uganda esinga America, yali abalimba, yali abakubisa alena nanje mbu Uganda esinga America. Kati anti basiru babiri, alena nanje gategeera nalyenesigiri Uganda esinga ati America bali mizigo, bagenda okusabiriza sente ne Mama Fina n'abasibira ebweru. Kati awo Uganda wesingira America? Anjagala mbuulire kimu ku kimu, Uganda wesingira America ani? Gundi bw'agamba Lumbuye, naye Lumbuye bannange mulekeraawo owulira ebigambo bya Lumbuye. Lumbuye agenda batomeza. Nze era nkirinzayo byekimanyira amanyira luli kyamanyidde ebbajjejjo nekijja nekindeekaanira nti ndi wa state, nja kukivuma nkisaleko n'obwo obutuye mwenda bujjawo obusibako oluwuzu busa yafuna emiguwa tugisibe tukusike obutu obutu bwe bulinga bwa Moze, naye Moze naawe tolina matu. Obutu bwa Moze bulinga bwa Lumbuye, naye ate obwo bwakunukamu kebuti bulabikalabika, naye oba oli alinga atalina matu batawulira na bulungi. Okundeeta otya? Ate nsibula naye ate Mozi wafuuse mubbi, bakutereko eza weekend nga ki? Olina kampani gy'ofulumya nti ofulumya abakozi. Oli omuntu waffe ampaayo airtime, kati gyo yanteereddeko anaye neyagadde akyadengenda okugenda naye. Okuba enseke bannange, nze saagala wamma ssente zammwe, nina omusajja andabirira. Mwagala kunzita, munjagaza ki gye ngenda okyakalira weekend? Nze bwagala munjagaza ki? Nze sibuulira gye ngenda kyakalira, badda bajje bansimbeko emigongo. Saagala nsowera ku bukya. Nkwakyo Festival ate Ready Festival yani nkabula ate nabitex naawe weefuga emyaka gyo, oli myaka gya ntondo, oli myaka mirwadde. Amusuwinga egugwere mu kooti ali naye alekerawo obuyaayi, akwate sente z'oli azimuddiza. Omuntu bw'aba yakubuukinze, kwata sente ze, ate jjukira aba yaspendinze nkiwa yali asasudde n'ekifo. Weebale, naye bwali butandisewa, bamusasule, bamusasule. Ebiriwo Alien Skin, naye obuzibu musiru, amaguka nnyo. Oli yali agenda mumalayo, yatandika okubakinga down nga n'ekivulu tekinnatuuka, bakyali mu bulango. Bamugamba olunaku lwandituuse n'amumma sente ze, yandiganye ku olwo, kale yandimukutte n'akwata ezo zasolozeza n'amusasula. Ah, atwandika kutte naawe kati kakuze tekakyasobola kwambala gomasi, anti obuzibu alina ne pressure, bajja mutawaanya mu gomasi. Gomasi ogimanyi, weewuuba ebbugumu. Eh, Abitex oyo ngenda muleetera kaserena kamunyige massage. Baatabuka naye ekyabatabula kyali kya yabyegaana nange yagamba mbu simanye kawala gwe mbusimanya, naye nga ekituufu ekyabatabula buli omu akimanyi, naye akimanyi ki ekitabula omukazi n'omusajja ng'omusajja akutaddemu ssente animo kasi omukulu ogaana omulaga ekyamuleeta ku nsi. Oyo ayagala ki abajja? Ekyatta Adamu ne Eve ekyamuleeta bikemu. Oyo gwamuyisa gyewa. Sijja pozinga, yitawo. Anange omwana nga muwanvu bula. Omwagadde. Nze saagala basajja b'e Kampala. Akuume. Alhamdulillah, mbagaliza weekend ennungi, bakozese kondomu, obulwadde bweyongedde obungi, syphilis, infection, STD, IGU. IGU kyeki?